waliwo omwana atambula ku midiyo okwo yeetaaga okuyambibwa okujjanjabibwa omutima gwe. Nalabyeko Sheikh Salim Bosa nga amwogerako, namulabyeko ku Salamu TV nga ayita ku peji yaabwe. Mwana wa myezi esatu agala bukadde abiri mumeka mu butaano, naye eddoboozi litambula mu nsi yonna. Naye Allah atutunuulidde wakati mukubeera nti communication tujukola netambula ensi yonna, nga n'abasiraamu mwetuli abalina enjigiriza ekulembeddeeyo gye nkulembezzaako akatono, abantu abafaanagana bwe batyo n'emmaali Allah ze yatuwa nga tuzirina, abantu abafaanagana bwe batyo nga bakaluubirirwa obulamu. Maadha naqulu lillah, maadha naqulu lillah. Allah tunamugamba tutya fe, tolina kyosobola contributinga kuyamba kitonde bwekityo. Hal tarda dhalika linafsik, ekyo kisima kugwe Allah akugezese nakyo? Okisiima kugwe Allah akugezese nakyo? Omutima gwo gugeneka ekituli oba tekisoboka? Muganda wange kisoboka, fi lahadha mu lutemi lwaliiso, bw'oba okyalina obulamu bw'omutima ng'olina obusobozi obutono oba obunene, ainil mubtala, yamba oyo Allah gwagezesezza bw'atyo. Obaoliawo Allah nakukuumira ate ogugwo, tolina baana oba okuzaala wakumaze, tekisoboka keera kumakyanga gwe wamuzadde. Oba ababo tekisoboka keera kumakya n'omutwala omukebera ne bakakutema naawe. Muyambe bujjeni, wallahi kisoboka. Wali abantu Allah nga yabasitula ng'ekyakisobola kikola omuntu omu, naye bali bakakanyavu ba mitima, ubbatu dinar, baddu ba byanfuna, balaba nga ziba zigenze, sente zaabwe zifiiridde bwereere, musigale ne sente zammwe. Mwe abalina obutonotono mmwe, mmwe beŋŋamba muyambe omwana oyo, bali mbaleke batuume ku akawunti zaabwe, mbaleke bagule ebizimbe, baleke bazimbe bagule amataka, muyambe ekitonde ekyo n'omutwalo. Eno ye Shukran Dawa Center, banno ddala mu ddaawa n'ebifa mu umma.